Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh twala musiza banafe mwina wa alikusalam tv muje balejo na jemukoze tulibaza nyinyi dala tena okubera anti wiki yaita mwakula mli munene nnyo okubera nga mwatu wa omusayi amanya zaha bisema kula program ya fe abachara abazira nga ne mukadde wange Sheikh Muhammad Rugorobi kunene kusaba soka wabozeko Sheikh ne kwaniriza bismillah walhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مكدوا في الشيخ الغروبي برنامج يفي أبشار أبزيرة برنامج إنه تينا كتوي مخويرة عند تطاني كنا شو كوبان عند توبا جوكيزا عند فيتون جوكيزينا عند سونغ كورن عند جوكيرا تونا أبشار أبزيرة منذ غوايتا تواريكم أبشار أيتوا أم رومان ngomchalo muzira ngomchalo no yali mchara wa Abu Bakar om Khalifa ya Soka radiyallahu anhu aine bi muzira byakora neno gasuna gende yo tubako jo tuita ngawe na sose ne ngamba ati tuina obugugo gwo kwetika obugugo buli omuye tikka ko na abako watu sena kwa somulala eransubira nafe tutuinza kulowoza tifuto sembi yo tukalako jitokoze tujja kuvao Mbiloloza nti guo sembieyo. Ato vyono na bono. Mangu ya galoka keo kwa hoti ya kwa hoti. Mwuchi guwe mangu. Yawi nino gamba wanoti sina maliriza chino. Mungamba chi. Ngoroza kuna yu maliriza. Mudawa, wito nza kwa sipa mudawa wotu na osigala mga manti. Mwuchimu chino zika ancheto ole nima achikola. Elabuli anti mkugambi mbiloloza. Guo sembieyo. Oboge na bono. Tujukize. Allah subhanahu wa ta'ala chisoka tumwebaza. Uluwe nteka teka ya noja tukolera zeni munangi Sheikh Habib Semakula. Roza mutulaba. Uliwe tuja. Sisu vilanti muprogramu bachara bazira. Yemufude yunga mujia mujiraba. Timunda vye kono omulala. Chutuchebaza. Allah chatu wangaziza. Haiti tu inza gano. Ulusi tugonda. Na ye urokubo umlimogu tuino gutu ukiliza. Kira ufamu na uchi ugamad kanziji. Kali Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza. Kati Sheikh wechigwa. Era nange nja kwega tako. Mukwebaza vanafe. Uluo mlimo ugo. Mlango ugo guja gukubibu wangu muntu. Atula kumusai kwa ina. Awe kukumune. Chigambo chikulu nyo. Kubanga bachita. Kuzza obulamu kubanga omuntu abeerawo nga kyekyetaagisa nga tewali wakuva teri aya kyeveegamba nti waman ahya waman fakada mahya nasa jamia wetu bweggwayo tikati n'omuntu ono era n'okuwaayo omusaayi kugwa mu ttulume nti bw'owaayo omusaayi muno naye naddamuko kumaanyi kyekimu kukirago banga alamusizza nuweza omuganda bwagamba alamusizza alamusizza abantu buna Allah yakuteeka muki mukifaananyi kakati tweyongere maaso n'ebyo byonna tujja bikola nga tutya Katonda tunatya Katonda tujja kukola kulembeza nnyo okutya Katonda era ekigambo okutya Katonda kwekola byayagala kati sirowooza tiato omuntu yandibadde afunamu ekirowoozo ekigamba tyogenda okuwaayo omusaawo yimba mukyamu oba mukkuba ettuufu era ng'okoze Katonda kyayagala olwa aya eri fakana mahya nasa jamia ate okulekayo Allah kyatayagala nakyo kyegatta ku kutya muntu n'obeera nga Katonda mutye ng'okola byayagala n'olekayo bino byagaana Seko mtawana we guli. Omuntu aloza nti wakola Allah kyayagala wokka wafunira makisi. Nti bwalika yo tafuna. Kyovola abantu okuleka yo kubalema. Kubatala ba makisi. Funira wa. Atenga alaba kiki agenda kokola. Afuna. Afuna. Ate olusi saidi ena agamba nti Katonda yakigana naye kimpomera. Leta alaba. Tuongera ko. Kali wakiri kampomerwe kubatali makisi. Zingenda kufuna. Olaba, kati omuntu najja agwira awo. N'olwekyo, kola, ofune, weziize, era ofune.
Atubu sila mbukozi sanyomo kubogo kuziza. Hey, prevention ni usira. Walime kugwa mbuzi ubuli. Ni ulime kugwa mbuzi ubuli. Kupabu wa malo bugu wa mu. Sibu wa nguvu wa kufamu. Seko mtu kwa malo kuruwala. Ukuna sichangu. Hey. Ato yinza no kafu walida mkubantito wenye mamu. Hey. No loza ni katonda kuchayi. Mtuwezo kupa asala. Asiba. Biona ibada azikola. Nene ba mugamba tiyo wa ichintu chino. Wandichie waze. Na gana ni chigena chimulete lovulu wade. Wado sara. Osibu, okuloti. Okuona ute kuja kuwa kwangu. Na video inzo bifa. Mwichiri. Ngooza. Makati mazimanza sara. Wachimbeda buwenti. Yamba antupona. Katundanzi kwa alondamu. Chimfuma kuziza. Yenacho vula babuko nsanyo. Wala takarabu. Takarabu azina tosembelera wala tazinise waga bati toyenda anga tosembelera tosembelera wala takarabu mala liyati ma wazukono ojafuna ekyoyoyo wekanga ojukuttemu nga simbi zibudde muzenyanya wonna wonne kugamba yovula ba Allah yagamba ine katonda wafono bulungi laba wadira abantu abali wano nakati ya ayyuhalladhina amanu chokora baseka na gamba ekigambe kyo amanu buliro bango kivunula abantu kibawe tyabange mmwe abamaze okukkiriza nze Allah ne mukkiriza n'omubaka wange ne mukkiriza na bino bye musako omanyawe bafanana baba kyasobya abo bagamba ya ayyuhalladhina amanu baba kyasobya kubanga bantu bakyagwa mu nsonyi kati kyavaga manna kino mukiwulire ekitegeeza mbadde mu kyakikola la taqrabu salata wa antum sukara olaba ekigambo kino amandu seka kino kyetaga kwegendereza nnyo kitegeeza nti omuntu agamba musiraamu kubanna kugamba wano lumbo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakuba dair sako sako na akati yakwata kati na kuba sako sako bwamalo jikuba eyo nene ati nakuba nakatono makati sako mu Uganda cheki kubanga watu la kusalamu TV wana enkulungo enkulungo bwati yitorola kube enkulungo nene enkulungo na njongera kakatono munda eha kakati na dilene nene na gamat ene nene ye representinga obusiramu ate ene ntono ye representinga obukkiriza ayagala kulaga naagamba ti omuntu bwabanga aleseya amazambi abeera mukana akatono era yali akulaga ti abo be batono naalaga nti ate bwagaddamu ng'ava mukano nga bamukasuka eno mwene nene ebeeramu abangi kati bano beba siramu bano beba kiriza eweru waba neri yabalala eweru enkuru ngeno kati atichi yava gamba ti ato omuntu bwatuka mwene yabanje nakola shiriki naba mukasuka bweru mwene no tabamu kati oyo simu siramu ye hadisi wa gamba ano buli muntu buli mukulembeze wali alina hima alina olukomera alwe buterevu ngolkomerwa Allah maharima checho kati ono no bana abasiramu bano abakyasobya bano bano baba banji bano abakyasobya ajana sala wamalo kusala na agenda tena waba kichovola ba Allah byalinga abakowola ngagamba ndi ya ayyuhalladhina amanu gureka kuveliyo gamenti abange mu abakiriza nedda kigaziwa abange mu abamaze okukkiriza Allah kuba kituufu omuntu asobola okusobya naye nga atakkiriza bulungi nnyo ne mukkiriza n'omubaka we oyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe yabasindikamu ne mukkiriza na bino bya musaako kye kitabo Qur'an na kino mukiwulire la taqrabu salata wa antum suka hatta ta'lamu ma taquluna obwongo bwekutenga atogenda mungu mukamba kigambo amanu kiba kikwata kuba siramu
era leka kuveri ogamenti ya ayuhaladhina amanu abange mwa bakiriza kutiba alaikum siyam leka nawe kugamba bakiriza nedda gamba mwa bamala okukiriza Allah ne mukiriza n'omubaka we ne mukiriza na bino byamusako ye Qur'an nakino chichi nakino chichi mukiuli kutiba alaikum siyam mbo Allah abongedde ko kino bamugenda muzimba mpola mpola mutuke muki mukinene mukinene mubukiriza sika bwitu chubitu ino kugenda kakati kuno kino kyetuogera ko kutya Allah takwa otyo kukola Allah byayagala tuleka na bino nobirekayo iyo takwa kati tuongerezaako nti okwera likirira mukama waffe of course omuntu yetaga niera likirira ko Allah gwani nensobye nyingi seka zino zetukola bwe nakola kino nakola era saka eri tujikubye ng'olabira ddala abantu okusobya kungi abantu abatuukiridde ssebo tebaliiwo batono ddala batono ddala fe tetukuumibwa ababaka baakuumibwa ate nga nabo Allah agira n'amutta naga nti kamubateremu mulabe mulabe omuntu ndi asobya era ensonga lwaki nabbi yavaayo naye ne yeeteekamu n'agamba nti kullu ibnu adam khatwa buli mwana adamu naye bali babeera minal masumin Allah bakuuma nakati kamutaase kubanga akola mulimu gwange bw'anaabeera nga bali kinaaba kitya kati okwegendereza Allah nakwo ne kubaawo okwo nkwogerako firimu seeka buli muntu akeera kumakya n'azanya firimu naye akatambiko gyekali bajja kakulaga oyana yagala okukalaba kandi buuza nti onayagala okukalaba akatambi ebyo byokola onoyagala okukalaba kakati ako kazanye ng'omanyi bulungi nti bwana akazza nasobola okwagala okukalaba kati seeka kankulageko tuli mu kiseera nga waliwo empaka ezigenda mu maaso not AFCON era Uganda yazanya okukakkana nga bagigobye tebagigoba ng'olemuku bwerere kakati bwe baagigoba bano abasambi ba Uganda abaasamba bo baali tebalaba bye basamba naye ne bamala bakomawo wano oba bwe baamala omupiira ne babagamba nti mujje tubalage bwe gwabadde oyo isinde ate yayongedde okukwata ku mutwe wali wamulabye akwata ku mutwe yagize bugiza ati bamuwa yero kaadi ye ne bagaba n'akanya tyo naye kuluno wano bwalaba akatambi akwata ne ku mutwe kati singa saamukutte olaba ng'alaba kyeyakoze temuli naye kyeyazanye wali akatambi keko kawedde kalaga oti ekyo kyeyazanye full stop kati n'omuntu naawe bw'oli bano abakulaba bano boogezeeko ku bigambo bino kati tugenda ku siteepu eddako abantu bano abakulaba ng'ozanya firimu boogezeeko bagambe ti ii Allah asaasire Ahmada musajja w'amazima nnyo ekintu ekyo nakola ati musajja w'amazima tasangika Allah asaasire Shafiiki nga musajja mwesigwa olaba kati ate oli ava eri agaye nti ii Allah asaasire Sheikh Habib Ssemakula nga musajja muntu mulamu ate bwava wagambe Allah asaasire Lugoloobi nga mugumiikiriza olowooza omuntu olugendo oluba lunaakumenya tesobola kukumenya era kantu naawe onywire okukalaba naye kati gwe ssebo bakateekeko nga ha gwewenyininyini toyagala kukalaba bwekituuka mu banyinaffe baani ng'ayinza okuba nga bamuddiza agweka yayambale emyaka ebiri emabega temugire bannange abaana banandaba bannange mundeke oba nali kuki abona bwafuna omutima ogamba nti oba nali kuki si kiri gwe twali ojali mirembe gyaffe twali waawo kwekaza aba yeekazakaza kati seeka ekyo kakati awe kisembayo Allah tumwagale wewe tunaamwagala tujja kumugondera ndowooza entanda eyo emala tweyanza mukadde waffe naye tweyongere okubeera nga tumanya akafirimu nakazanya tutya akafirimu akokuddamu okukalaba kanaalabika kakatambi akokuddamu okukalaba tumukomye waffe puroguramu eyabakyala abazira nga tuli ku mukyala ayitibwa Umurumani sheekhe omundi ogwasembayo twaliko otubudde ntiwali omukyala mutahawula
kawula ajiri mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ngombaka amaze kufira mu kyalo ya Khadija naam mugambania unsonga kigenda maso ngo urwawo ombaka ingendo zobaji ali ino mukwano omungi mchala Khadija ya ulanga ushokuzawo omuntu amauchinzo muzitola naye bigambi babe wa kawula byamu samundo za amani byamu ngira na amulaga nti waliwo sajiba waliwo nibikira nibikira kati ekyekya dira kati seka kansoke nkubuzi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gomanyi amali ne Khadija emyaka emeka in all abe byafaye mu singo kumanya jiringe emeka kubanga njja kuleta kati ate ekali kagundi gundi yagamba omanyi obusiramu butambula nnyo n'okubala oh bo bulungi nnyo mukubala kakati dira 20 dira 25 ogate ko 15 for we were 40 25 ogate for 15 50 ever 40 otyo kakati yawo ngatanda bakufuna bwanabbi yabera na ye 15 years miyaka 15 kati ati bwamala okubufuna ate nabera na ye miyaka 10 ja 25 jingi ndo baba angali miyaka 25 25 nganabbi aba wala aba barakafu ngabola buwo bamanyi mwebali mu Makka na yenga tagambye ko tikamfuneyo agenda okubeera omulala ne Khadija ekyo kina amakuru 25 years ngatanyeze ngataba bamuwa webali nganema bega ko ngatandika olwatandika bwati dawa bamuganti na ye bobango oyagala kutukulembera bana bakulembeza abalala bonna tubajje kugubira omukulembeza naye nga tweyogedde ebigambo byebyo oba oyagala bakyala tubakuwe tubakuwe tufuneyo abawala ababalagavu 10 tubakuwe obere n'abakyala nebino biveeko bino biveeko oba oyagala sente tuddire abagagga b'omu Makka guno bo bakwate sente zaabwe bazikuwe nebino biveeko seeko omuntu nga binkidde mu kintu okukimujja mu si kyawo na bichi yava male miaka 10 neki 13 ngachali ku kigambeki la ilaha illallah na yeka Khadija miaka 25 seka nguli no mchala wanabene naku zino bakuza jubili bulira jubili jubili ya miaka emeka wa jubili 25 years jibira limwe 5 jiba mingi nibaga nti na yena bie miaka 25 ngai na mchala Khadija kwano gwacha ina ne Khadija nena jamfako kubanga Khadija ye nabi yavangeli sallallahu alaihi wasallama gaine bimunyiziza ningono ya musoma akwata bukwasi namukakanya ngera nabi ayagala nyo kudeka olwo mukwano ogwalieka era senga abakyala bana abatula baseka nga bali bamanyi ekigambo kubudabuda musajja senga abasajja tebakere mu kibuga omusajja babeeranga yangu okudda wakawe nabeera kabonera kalaga nti yes abakawana akawalungi naye bw'olaba basawa mukaga akyebuzabuza n'omwesi ngomanya waliwo ebizibu ngomanya embeera temidde bulungi seyimiridde bulungi ayagala asange bakoyi bagenda kwebaka nga bakoyi kuyi bamuvume mu katono so si kuvutani kabivumo sawa bbiri mpaka abayinza kuvutani ka sawa bbiri nimutuka munyango okubye ne ngumi nina biolwagira ngati ngaka tofayo Allah tayinza kukyawa olaba bwe yamugamba nga nabi afunyemu okuterulira yava nga tayinza kukyawa kuba yamala 40 days nga tafunye bubaka okuba lwe yasibwako ikra nakuokubyaga ataze mukufuna kubaka bonna bubengi kintu namuga nti nedda tasobola kukyawa tajja kutasobola kukyawa kakati nabi sallallahu alaihi wasallama omukyala Khawla azzejaja namuga nti ya rasulallah ti towase olaba omuntu bamuwobuye ekirowoozo eyabeerako n'omukyala bamugamba ebyo ekitegeeza wabaawo obufaananyi bwakyakubabuuza n'agira nti wenawasa wataame ngaoli wamu kutia okutuusa lwe yatunula wansi nga wenna nabategeeza olwaggwa
nti yali wansonyi na mirundi esatu nayo ogwo kunaga eno kutunula ati nga kawula amutunuulidde namugamba nti mpasaani namugamba nti oyinza okuwasa mukyalo omukulu oba omuto ebyo yabimugamba namugamba nti omukulu yaaliwa n'omuto yaaliwa namugamba nti omukulu waliyo Sauda binti Zamwa ate omuto muwala wa mukwano gwo Abubakar Siddiq nti yaaliwa nti Aisha Aisha mu kiseera ekyo ng'ayina emyaka mukaaga Aisha mu kiseera ekyo yayina emyaka mukaaga nja kukyogera seeka nkiggumize era okiwandiike naawe yayina emyaka mukaaga kyokka amugamba nti agenda akoleki gwaba awasa awo nno waliwo bingi katumemu katono tujja kuda tugaana tovaako banafiri tugenda mu sana program ya fe abakyala abazira ndi Habibu Semakula mpadwa feshi Muhammad Lugorowi nga shea tubulira mpaka sallallahu alaihi wasallam alomero kufiwa mchala we Khadija ebirozi simujide mchala Khawla amwadde abantu babayinzwa okudda babiri mu bigere bya Khadija naam ate namanya nagajira yo ddala nayogera Aisha naye Sauda kati Aisha myaka emeka mukaaga kati wawe nsoka lwaki amugamba myaka mitono nyo ku myaka omukaaga yiki yali ategeeza nti genda omubukinge kiki yavaga tako nono omukulu oleda atuse nti osobola okuwasa ono omukulu ate nga n'oli omubukinze kubanga yali amulabamu endere ennungi eve w'omukyala gwe bayita Umu Ruman olaba namugamba nti Aisha waali baba walabu nga bakimanyi nti bwobuukinga kiba kiwedde nakugamba abakuraishi baali bantu beesibwa seeka okumanya abakuraishi beesigwa seeka nkulage omuntu okuteresa ebintu ate naapulaninga nga ayagala okukutta amazima naye ate naabikulekera naabikulekera ekitegeeza baali bazimbye mu bantu obwesigwa agamba nti ne bwe tunaamutta era ebintu tujja bifuna baali bazimbye ekintu ekyo era bannanga abasiraamu obwesigwa tukwate tunywereze ddala obwesigwa bugenda kutukola bulungi nnyo kakati nga amugamba nti kakati nno Khawla gw'oba onkolera ku nsonga ezo Khawla bwe yatambula ng'agenda wa Sauda binti Zamwa gye yasooka kubanga akimanyi bulungi nti nabbi yeetaaga omukyala gw'agenda okubeera naye therefo bw'asooka n'afuna Sauda kiba kiwedde agenda okutuuka ewa Khawla yagenze bw'atuuka ewa Sauda Sauda yamugamba nti owaka agamba wulire ani agakutumye nti nabbi yantumye nti ye nti genda ewa taata genda obigambe taata ekyo nno kiraga nti ono yali amaze okukkiriza era okwongera okumanya nti omuzadde yaaba n'obuyinza kwani ne bw'oba wafumbirwako erodde eka lwakuba enjawulo eriwo nti gwe yafumbirwako gw'osonga mu gw'oyagala era ne Zamwa yagaa nti ensonga zitwalibwa wataata nga noono agenda eyo zaggwa nabbi n'awasa kati oyo yamuwasa era yagendayo ne balagana ne musajja mukulu Zamwa basi omukyala n'amufuna kaakati tuli wano ku Umu Ruman Khawla bw'aveeyo n'agamba nti biri mazo bikonekitinga biwe n'amugamba nti kale kati genda na wali Khawla alimu olwaka yungirize kati Khawla bw'agenda awaka yasangawo Umu Ruman ngamugamba nti owange nti wategedde omukisa gwe muyina wano mukyala naga nti ati mukisa ki nti owange mpulidde omubaka ayogera ku muwalawo ye bw'ati we yabiteekawo mpulidde omuwala ayogedde ku muwalawo muwala wange ani nti Aisha naga nti Aisha ono akyazanyira ne mmusenyu nti ye nti owange ebyo linda kitaawe olaba abakyala abazira naye ebiseera bino seeka oli ayinza okugamba nti nfunye byonna bigambe nze tulabe engeri gye mukuwamu kibi nnyo naye Umu Ruman yagamba linda taata we
haula abafuluma bwati nga navuba kali atuse naddayo nemuga nti bwedda ndi wano ninze gwe nti ate kiki ti ombaka ayogedde ku muwalawo olwokubanga bo baali bamanyi nti ekyo bakiyita kubookinga kyava Abubakari agamba haula yagamba haula nemuga nti haula nti genda omungambire ebigambo bino ebibiri ekisooka ndi muganda we nzi ndi muganda we olaba ate n'ono abanga muwala we kati ate namufumbiza nti Bakari yagamba haula n'agenda kati ono n'agamba umurumani namuga nti umurumani nti ensonga ezo zirabye otya laba omukyalo omulungi omuzira yagamba nti aa nti bw'abanga oli mukwano gwo era ng'asiimye awase muwala waffe atukkirize tekiina mutawaana ekitegeeza nti omusajja asobola okwebuuzaako kwaomukyalawe naye tekitegeeza nti obuyinza bumuweddeko olwaleero omwami oluusi tayagala nakwebuuza ku mukyala ayagala kusalawo yekka maka gange baana bange era nekiri kistatement ebadde nkyamu kirwa kiri nti amaka gange anti omusajja owaleero aga amaka gange anti era statement nkyamu entuufu erwa gaabwe buli omu akola buli omu alina kya contributing awakaawo kugamba omusajja agamba nti bano maka gange abamukyamu tasobola galaninga ate amaka ekigambo maka mota okubanga mulimu abantu bano ababiri omwami n'omukyala okubeeramu gebayita amaka yo manyi lwaki bagayita maka anti kati maka ago gaba maka sigalujulu kati maka manywevu kubagalina abantu ababiri mulimu abantu abameka n'olujja nga temuli muntu wakubiri oyo terukala olaba nga luli awo lutyo muddo negumera ebintu tebitegerekeka byonna awaka buli kintu kyonna kiba tekitegerekeka era ogandi maka gange olimba toyinza kufuula kintu maka ng'oli bwogo saidi yonna buli omu alina okumanya nti bayimirirawo bombi era bamala kuyimirira bombi nebafominga amaka akati kyeyavaamu ebuuzaako kati ebyaddirira mukyalo ono olw'obuzira bwe Bakari bwamala okgenda kubanga omubaka bwe bamutuusaako amawulire haula ava eri najja namuga nti owange Bakari agambye nti ekisooka oli muganda we nabbi namuga nti aa ddayo Bakari omugambye nti ndi muganda we mu busiraamu naye siri muganda we mu musaayi berafumba nzikirizibwa okuwasa muwala wange naye bw'olaba nga bimukabulubiridde muyita jje mugamba jje eno haula n'agenda byennyonnyola Bakari Bakari n'agenda naye kammala eggendayo Bakari n'atuukayo ne bamunnyonnyola bwe bamala omunnyonnyola ne bateesa ku byonna n'akomawo n'ategeeza omurumaani omurumaani n'amugandisa siina objection yonna era omukyalo oyo kyeyakola yalabanga nga Aisha azanya ne banne ngaamuga nti owali mukyala wa nabbi gwe weyira otya omusenyu olaba olwokuba oli yabuukinze mukyala wa nabbi kati omuwala n'atandika okufuna ensonyi olw'ebigambo maama ono omulere omulungi byamugamba nabano bandibadde bakola ki bakikwata ti omwana yenna omuwala bw'amala okukula n'olaba ng'atuuse mu age ey'okuba nti ayinza okufumbirwa ebigambo by'omugamba mugambe ebigambo ebimulaga nti essaawa yonna ayinza okuyingira mu ddya afuuka omuntu wavunaanyizibwa agenda anyweze kyebayita amaka kati omurumani yamutandikako buli lwabazanya bwati n'alabanga enzanya ngaomanyi bo baalina musenyu ng'aga nti mukyala wa nabbi nga mukazi watwagira ati agende nga yesenga mpolampola ngaakolaki kakati omukyalo ono umuruman yasiramukirawo mu bwangu nga nebba bwe yakola kubanga nabbi agenda okufuna obubaka obwa nabbi ng'oredde Abubakari baline umuruman Bakari twalaba enzikiriza ye naye bwaddayo eka nga bw'omanyi omusajja bw'osiramuka
atubo yagala nnyo ne munno ne yasiramuke ee tichinza kunyuma era ero litakulimba nganti kinyuma abantu okubeera mu maka naye nga bayina enzikiriza mmeka buli omu agenda uwe tebasobola kunyumirwa era bw'olaba banyumiddwa watekwa okuba waliwo obuzibu bwantegeera tukitwale bwetutyo anti ombuuziza tukitwale bwetutyo kubanga obuuza nti banabamugendo ababanaabavaamu banaaba bagwawa otyo era yeeyo gy'osanga nti twagabana bano beeno bali abawala mbakuwadde musajja nno yayogera abalenzi musajja musiraamu mukyala si aga nti abawala mbakuwadde nze abalenzi b'ensigazza oba abategeeza ki tebitegeereka kati bano bo bakkaanya umuruma n'atoola shahada era y'omu ku abo abakyala abaasooka okukkiriza nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama obuno buzira bwali buzira bw'amaanyi kubanga bangi mu baasooka baagaananga ensonga akkiririza buli kijja akwatagana n'omwami we kamulo kabuzira kaakati ekiseera kituuka nga bali mu makka kubanga bwe weetegereza obulungi awo Khadija bw'amala okufa nabbi yamala emakka emyaka esatu emirala oluvannyuma lw'okufa kwani kwa Khadija kubanga Khadija yafanga nabbi waataano kati gina esatu gye yamala wano mu makka wano era mwe yayogererezaani Aisha kati ekiseera ky'okusenguka kituuka nabbi aveeka ewuwe sallallahu alaihi wasallam amaze okutegeezebwa nti bali abakuraishi bateekateeka kukolaki mulumba kukutta ajja bw'ati n'atuuka waka agenda okutuukawo nga Bakali waali naye Bakali bwe yalala nabbi ng'ajjira ku sipiidi n'agamba mukyalo wano wati wange ntye ojja bufumbo olwokubanga abantu baddamu kunyiikagana naye abantu baba bakolagana nnyo amugati owange leero essaawa ngazza essaawa eno seka kuba kugeya kibe kuba musikugosigeya kwewunya embeera lyabulijjo wange ngalira essaawa zino tatira kuzijja mu ezettuntu zino walaba osanga waliwo ensonga kaakano tulabe nebasirika bwajja bw'ati Abakari n'amukwata ku mukono n'amuyisawo n'amutwalawa kisenge ne bawalaba ababiri ne bakolaki nogoberera abawala buyo bamanyi Asma'u ne Aisha ne Aisha naye kaakati ekibuuzo Asma'u yali mufumbo mukiseera ekyo njagala gwobomba asa ate ono ali awaka tyo tete wati yali mufumbo lwaki Khawla yasonga mu Aisha yasoma embeera z'omwana ndoza nga zanjawulo ku za munne kubanga abantu abakulu nti mwana ono ye choice yamukolera yani ate ng'oli ye mukulu oli yali mukulu ku ono neera abwamusongera mu myaka mukaaga ate ng'oli yali mukuluko awo abaawo ensonga kati bano abawala bagoberera bamala okugoberera naye bannange era abakyala omukyala Umurumani yamanya nti eyo emboozi yababiri obwo buzira omukyala asobola okulaba ng'omugenyi azze nemuyingira mu kafubo najja n'alukonkoma nze nyina byenjagala okujjayo nyina byenjagala okujjayo ye biki byemunkisa biki byemunkisa bikiki ekyo kiki kyemuliko ennyo kyemutayagala mmanye naye Umurumani batugamba yasigala nabbi ne boogera bano abawala baagoberera waliwo ensonga one bato ate baagala nnyo taata olabaate n'oli bamanyi nti mubaka baga nti katugoberere naye bwe batuuka mu kisenge bwe bati nabbi n'ayogera ekigambo sallallahu n'aga nti atalinze oba ggwe eyo njogera ya kikugu atalinze oba ggwe atuviire so sikugamba mwe bwana mmwe mugende yaga nti atalinze oba ggwe atuviire Bakali n'amuddamu nti bano baana bange seeka yali ategeezaki twali mutawaana mbeesiga beesiga tebalina wano ekinaabeera nakikoma wano twogera kyonna kyetwogera tewali mutawaana ne bamaliriza ne bafuluma bwe baamala okufuluma omuntu yenna seeka bw'olabanga ng'asobola okukuuma ekyama omuwandiikangako obuzira naye abamu bajja ne babayita abazira
uruo kubanga alio avamu na nadamu mtuo ya mzira waga ulidide ajaga mocha ajaga mocha gamu ya gatu usizada na hii umurumani bakali wave songe songa zebo gedeko zandiba deze itaguko zine kusifu ni uruo kwesiga abantu bebano oseko mchalo yu umurumani Allah msasi bakali yajja na amukulire bibadde ono teyagenda ngamanyi nti ono munanga nesiga yinumba byaki ajabinga agoge makaga teridde nga nensonga ene kusifu ono jimubulira omanyi tajja ikola ki naye koma wakati wa mwao awo abana balungi yagamba nti bano bana bange omwana omutasigalawo nga mwogera ku nsonga ennekusifu naye yagamba bano baana bange bwemala okuggwa ate laba bwagenda nga nabbi amaze okugenda ate nagamba omukyala namuga nti wa omurumaani nti ensonga ziri bwe ziti ne bwe ziti subhanallah nanesigalaali musira tuli bwe tuti ne bwe tuti era twogedde ku kino tumaze okuteekateeka gundi ono yajja okukola bw'ati kati amunnyonyo amugamba nti ono muwalawo Asmau yajja okujja nga kumakya atuleetera emmere ono Aisha muto ono muto ate oli Abdullah ye yajja okujja nga ng'afuna ebifa wano ate abireete newa neeri ate Abdullah ibnu Uraiqat ate nga yali raju wa ghairu muslim era tukiriziganyiza Abdullah ibn Uraiqat ate yajja okuba dalira yajja otugira ekkubo era tuteeseza nti tugenda kuvaawo leero ekiro atugiza mukyala we tugenda kumala erudda wali ennaku ezi Abdullah ibn Uraiqat ojja mukubiriza naye nga tugenda mugamba omukubirize ajja kujja n'ensolo tusimbule atusanga awo kumakya nga lumu omwezi ogwa Rabiul Awwal kubanga lwe basimbulawo atusanga awo tugende seeka oyo mukazi yali musere nnyo n'asirika kubanga ekintu ky'omusajja oga nti amuleka mu makaduka agende kati otulekeraani naye omukazi yasigalawo nategeera era bakali bagamba nti abantu b'omu nnyumba ye tebamanya nti agenda baba bategeeza baana omurumaani yamanya kuba Bakali yamugamba nti saawa gye nakugambye yeeno kaakati nze ngenze mu lukuubo Bakali nadda mu lukuubo bw'alaba ekisiikirize n'ayanguwa ekisiikirize kyalabanga bw'ayanguwa okutuusa lwe yalaba ajja n'amukwata ku mukono kati tunuulira nga bamaze okugenda bano bakizudde nti nabbi yagenze bwe bajja awaka ewa Abubakari omurumaani bamusangawo ne bawalabe abo naye omuwala Asmau baamubuuza Abujahali amubuuza n'amugamba nti taata waaliwa n'amugamba nti nze simanyi oluyi pa ne babuuza omurumaani wawanaaluwa nagati ati mmanyi gyali nze ndowooza yagenze ku duty ze nga bw'atera okukola naye oli temutta mwana wange banaikabuulire kubanga baali bamanyi waali nga bamanyi bulungi abasajja bagenda ne bateesa ne bagamba ngamiya kikumi ku rasulu n'engamiya kikumi ku Abubakari amuleeta mulamu oba mufu olwaleero oyooyo munno oyo gw'oli nayo ayinza okunyumirwa engamiya ebikumi ebi naga nti okubasongerawo obusongezi yanamanya gafuna engamiya ebikumi seeka kyetuva tusoma ku bakyala abazira baliko ebyokuyiga bingi bayamba nnyo ne mu maka kasita abeera nga asirikira ekintu nakikuuma anti obuzira twagala tulaga abantu obuzira sikuvaayo n'okolakola byokola nedda twolikanyama nnyo okusirika kya buzira
Sheikh tukweyanziza nyo kyagana maso na programu yo fi tujja kuyongera maso okutunya ebintu byakomawa ne chenso ya tumuchara aliyeyo tegedde nti kastobiranga abantu anasiwa alwewere umwa ugambo oba muzira anti aswamtu hikima hikima wa khalilun ma yafaluhu batuno nyabe asoro okubera nti basiti kabitijo yagala gwosose gwosose nolwensonga eyo tukubaziza nyo chenso ya tumuchara tulaba n'omwami aliyeyo funye mwecho okuyiga Nanyimwinja Allah Subhanahu wa Ta'ala tusika nyeto mundi omulala zi habisi makura ne mukando wa Sheikh Muhammad Golobi na salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.